Ate mwetu ebyomukulu Muhoozi ne kitaawe byeyongedde okutabuka akakiiko ka United Nations Human Rights. Ate mwetu kavuddeyo ne kabanga kafulumya alipoota ku bayekera aba M23 era ne bavaayo ne bakakasa nga tibuhabulwa ne mutabani we Muhoozi Kaine Rugaba. Ate mwetu ku PROJOURN Media gweyo na gyosinziira okubanga ate ku mukutu kwoli twagamba video sooka nga n'ogilikinga. Ate mwetu gwe omu pia no subscribinga nonyiga nakade nentumira kubana abali mu Saudi Arabia, nentumira kubana abali mu Abu Dhabi, abana abali e Kuwait, nabali e Bahrain, nabali e Jordan. Mwagambie sibatumira ko Jordan muli bamanyi nyo. Atemwatu muzikirize mbateke maulire agoluna ku olwalero. Atemwatu oluva nyuma lwabasajja ba United Nations Human Rights Ate Commission okuvaayo ke mabega kawo ne bajja ne bateeka omukulu tibwabula kuninga mwatu kubigambi wakuba nti aina olukwe oba aina omukono mbayekera aba M23 abategumia egwanga eria Congo era byonna tibwabula te aina nsobi. Ate mwatu nabyegana ngabulijjo ne bagamba fetujja kola private investigation. Ate mwatu gye batandise okola era ogendo kizulanga ate mwatu okusinzira ku reports ezave Congo waliwo abaye kera bana M23 bwe balwanagana na majege Kongo era ng'ogendo kizuula ng'ate bano bagamba yiyi abayekera M23 nga mulimu aba UPDF ndoza owulira kati reports ezimu na investigation aba UN ze bakoze ate mwatu bagenzo kizuula ngati bwabula n'omukulu Kagame mu byaddala abalina omukono mbayekera bano aba M23. Ate era tujjukira mutabani wa tibwabula yavaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter yomukulu Muhoozi nakakasa nga bwagamba nti ababaganda be aba M23 tebalina buzibu olw'ensonga nti nabo just banoonya wakubeera. So mugezeeko okubanga ate temubalumba nnyo na force eri eyalagirwa. Ebintu bino byonna byavuddeyo ng'era bikakasiza ddala nti bano bamanyi ekigenda maaso mu Congo naddala kubayekera aba M23. Bwe kyaba agenda mu Congo eyo akabinja kano katondebwa ate nga bulijjo kaali tekaliyo nga waliyo ADF. So ye update gye nkuleetedde nenga tibwabula ye bamutadde ku nninga aba United Nations essaawa zino tibwabula asobola okulya obutaala naye ate mwatu olw'ensonga nti akyalina title ey'obwa pulezidenti naye abasajja baba bawandiika mu bitabo essaawa yonna w'oviirako vote w'okakasiza nti ate mwatu w'okakasa lwaki enkoko enywa amazzi naye ng'ate tekola ki ng'ate tefuka likinga commentinga era osubscribinga. Kumukutu ogwa PROJOURN Media.